Simbera gabo sodo kubatenge tambla munywanyi wafoye go baita clever je abamujukira mwogo 27 28 210 ne 210 na mwenda oyali akome obiri abiri nasobola kubatenga akomawo clever je mbera sobodo kubatenga tabuse wonda wosizo kubatenga gobera kadeka clever je ngosobodo kubatenga ononyereza ko omwezi ngagumo gusobodo kubatenga guita embere sobodo kubatenga tabuka Mbouli nanga baga manti viyaga ya gabiso ndo kubate nga vita music industry Mwana mlezo na kubaita clever jago mauli ya konga baga manti pamukulide studio yo mulembe Yali aji koze na mutaka go down inga tabu nyo Nga mwana mwezi kubaita SB4 yali asobzo kubate nga kolo umulimo Ogo kuno unya computer ezenja ulo Okubate nga bayi zo kubate ba muyambako Abatu wa benja ulo waso kubate nga vaya bajuki rubulunje Mwalimu mchana kubaita mama lususu Naba tuwa bali yebweru Abaso ulo kubate wa kuatea kumukulo kubaita clever j Nga baga manti chiloto checho kubate nga kola music studio ye Bajimute le waka Ni baso ulo kubate nga bachikola Chana kunyo kubate nga uli rakade kano Clever j Studio jebaso ulo kubate ba mkorela Ebyuma Byonna wado kubate nga bitunze Piano jebada jina Jiasembi kubate nga wa omukulu pasta bujingo Embera nga wesobodo kubate nga tambula Aba muli okumpi baga manti Echiri gamu chiba ite njaga Sobodo kubate nga chimuisa bubi Aba muli baga manti obaka milioni ya muyole vigere Byonna nebisolo kubate nga bitambuli lao Nubaga manti ebimu Mbuka milioni bujira mudobo zirie Aba juki ya dokita bitone Yali yesimbi oku kadi ya nopu Momachi indie Ngali ya subiru kuwangula Olaba ina kadi ya nopu dokita bitone Yajira mudobo zirie ya kamilioni Nipa mkuba akalo Kileva jenti yali akomyeo Kamilioni ya gama tuwalia ina kujira mudobo zile Kati embera anga buwe tambula tugende wano Kileva je Aba jukile embera we somolo kubate nge tambula Mwenye wafono kileva je Yeba somolo kubate nga meetinga kuchivu chalicha comedy stores Comedy store chomukulu Alex Muhanji Basolo kubate nga meetinga ne basubiza bingi nyo Nga batu subiza anti kileva je agena kula kaimba ne kamilioni wa digi bawa Soko ulide embera anga we somolo kubate nge tambula wano Nga clever jay ya kade ngulu ne Byonna kunyo ulira Funana mbuluachi kamiyo ni ya kula wati Luachi wa ula Vile vya fami tuveko ni luachi Walikiri ya mganda luachi wa koloti Habi ya kula biti Namu muamule kulira Sinze nzeka Hela tulibasanyi funyote umkwanu kwa kuzeche Guwaze okutani kila kufe Namu mugatiloku Mfuna mbuluji Mwani liza wana mbatu watamanyi kuyima Ni baba lumio mtu ni mirani panado Masajia wa hibi baba no Mwani liza Mwasa bi kolabo mukama ulide yes nange mfulide yo kusaba kwa chifuru bachi tan doctor legend gwanga mujje mpoze naye producer bawa yangu ngoma ya fetuya juku aya basi ngababu bagamba digi bawa nti ngoma yangu we nebya nako nyo batu ke wa digi bawa omukuru kirevaje akaimba somo kubatenga akakola bamugamba kuteka mu backups ne bagamba mbuka milioni agenda kundoga amalobo ziganga yagalaga twala Tanzania digi bawa Kamilioni, kireva je. Kireva je wa mugamba jango malirizoru yimba. Haga mambu kamilioni ya gala mbuloga. Ulide mbeda anga buwe tambula. Bekuwa siza bubi, bekuwa saka milioni ya mbeda anga buwe tambula. Omukulu kireva je uno. Uya tutegeza je bubudeko. Nga gama nti nama nyaga chusiza ye itani. Kireva je, ensi ya leta. Lwakwe nyali ya chuse kari ya fuse, kireva je, ensi ya leta. Echi nisikirizo kuimba music yono, bade nga nyimba satura music. Na henga banda nge bensa nga bangamba. Tukubile one gospel, na henga mazima matufu. Sina chemanyi mu gospel kujako kutendeleza. Chitibwa chidile mukama atukume, na henga sina chemanyi nyo kuchitabo wa mukama. So, wetuze mukula kwa ngenze nchilaba. Nzibinji bienza ndabanga naba ntungeje bagala mukama nesala woku mnonya. Bwe mnonya msijia balima na angi ndabye ngamviri deyo. Ntanika noku ige vya wandiki watanika woku nempliranga ndi mumbereyo. Atenga bantu bali agala nyo bazi agala nye nyimbezo. Nempliranga ndi mveko satura nzide dalamu music. Pasta ngani. Satura sigala nenga toku babida lango solo kuwango uli abantu. Zibadi mpliranga ndela kubwa kukubi muziki kwa kudamu muziki kwa dini. Kubwa muziki kwa Yesu kwa Kuba chenjo gena nchina kwa ujulizi Kuba nze ndabanga Omuntu solumu gamba genda na agenda Solumu gamba komao na komao Choka solumu gamba genda na atada Nula banga tulabi mazima Ngate chiku nyumide choka kwa agenda na agenda Nomu gamba komao na komao Chiku sanyu sachile giza mazima gafuga Aya basa ono kireva jenga agende dea Ya solo kubatenga agama nti aloko ka Nemu kuloko ka ye Ya solo kubatenga aloko ingira Uwamalilo kubatenga anyua kayaga Mumbera nga buwe tambula, hebi gamba yogera bimu Kireva je, hebi uwe studio vyo na Computer yali milioni bili na chitundo Soundproofing vyo nebi yali mu studio vyo na ya bitunda Yagama tibo na abasobola kubateba bimuwa
kastanti katonda yabimuwa ulira jibaita enjaga katindo manager we yali manager wasobodo kubatenga bayo nategeza aba maulire naga macho mukuru clever jetage sale yamanye oluembera nti akadde kano chali kota chitegera wade nakamu soko ulireche kutegeza ko wali kuluyimba yagana okuyimba na ne Chameleon byali bitya ondo wabita mpg zas yali amanejinga clever j Edalu lizemu olimbo lwaliyo twalutandika twagenda wa Kamiri waka amasaya zinegava ko ne tugenda wa Ian ne tutika byuma Ian yaleta computer ye naleta sound card era ne tubiza yeseguke wa Kamiri waka batula bayingira studio bagamba Ian kuba akuba Ian pro atandiko kukuba Kamiri aleta Nekileva aleta abateka mukolasi akibateka mukolasi tudda kuvasi uliyomunga wandika iya nenga bamaze balutandise bamaze kola kolasi era Kamiri natufumbira nechimere basi ba, tukola luyimba kati amasanyalazi gavako obudde nga bugenze kati Kamiri aina meeting jala agenda mu kwa ebisere ebyo byali bya campaign bali wabali bamunnonye nagamba Kileva wano wakawo chegera musigale waka oba muli oba mwebaka kangene Njia kuda na masanyizi nga kakoza ichi, nga kwa mnyeo. Ia ni prunanga ama nange mfugonzi ze ku studio. Dea masanyizi mbeko biendeta. Na masanyizi wekada. Binadawa weru Kileva nanga amba asoko jetu gende. Nga amba chichacha. Jetu gende. Tutambula tutuka nanga amba. Katolaba. Kamiri katali nga Aggude. Ayagala situkira kuunze na kuzino. Echinde chone mpuli nanga. Nga chinu mnye mumutima ne mugamba ne guwa wabachi. Na yomba. Tuwavo mbiyavu ne mugamba ne Kileva wabachi. Aya baso dozo ulide. Chameleon ya gendo muwa kolabo. Eyasoke wa digibawa kutegezeza yoba ajikola. Nesumulo kubatenga ya guwa. Nenge ule mu backup sezenja ulo. Nekola so kubatenga badi malirize. Wa digibawa ya guwa. Na iye Kilevaji ya bagamba. Okunde wa digibawa ni Chameleon yeyo. Chameleon ya marubo ziganga ya galaga kolachi. Nebagende wa iya ni puro. Embera buwiti uyatambula. Ero uimba lwa kuma mukolansi. Aya basi. Abaza nyise ndongo ya kuno kambe kono mbutono mjije Aya basi ye mkulu ikubaita Clever J Abajukira mazi wanani Biri musambu, biri munana, biri kumi wa solo kuatenge tambla Ngatuchi aliku Clever J ono Yali manager wa sobodo kuatenga ya Ebyuma Nategeza nti akade karo mkulu ono Studio nga wa sobodo kuatenga jitunda Byonna Ebyuma Byonna Kwe kuatenga genze saidi zero zira Yaze mosonga za welding Clever J Yeche ye kwa saa Clever J ategeza nti ya masanya naze Uwabe ila baga anugase mbezao Katugene maso huli na manager we Nemwe gajiri katugene tu marizoni imba hey, kare kati mkubi rolabo wajari Mkubi la simu mbelo dakwata simu Agamba isoke muje Angamba hey, kati ngeenda mkatao ni buloba kuteka mama futano kwa la service ya motoka Ngomo Clever J nga tayagala. Nimu gamba tugene na gana. Na gana na gamba tusoke tutambuze nyimba zaina. Aliokateke kolo waka milioni. Ne wizera yara mugambi nga inechiimba ya gala bachiimbe mera nacho na gana. So katine bivanga Kamiri taina kulabuje ya gani la. Era juzi nalaba kutivi ya gama mbali bagala kuruwana. Zenari wu. Byonna labi tuwabi kola. Kamiri taina kulabuje ya gani la. Kunenso nga tibiona vya tuwa kola. Clever alitagenda biteka mwe ya dechikume. Kamiri ya ita producer na jawaka. Studio ni batandika project ni tandikira kati chenka kasa ni kati weri aya basi Clever J uyo Clever J yaga mantye nyimba ze yaddamu ulira bwabagambe nyimba wama kankutendereze oli wa manyi go basinga dala kankuyimbenga munyimba nkukolobye amazima nalinza ye muchigocho nalimbuzenze olonga nzude Jovan simbi chechi singa na eneda na lavanga na jona mitawana ne wokola kuchikumyero funana ne nsala wonkome we jovera te wango bayiwanyaniriza sebo so music zinabyenga bwizibanga okolera sen ne wono zikola zimala era bo zikolo jja kwesango inacho yagalo ziko zisaninga zizabanja sengwa badenga nche nkola ne zifuna ne zimala Nandi badu sangando za seta gati. Enjiri wa wakabaka kajitino kubuli ida. Enjiri wa wakabaka kwa Yesu agamba. Suma matayo, matayo aviri musatu wa yu najisu mina aviri hunya au. Enjiri wa wakabaka. Ili maloku uli wa mawanga gona. Gona no. Mukama wafi nari okada. Katiche chisingecho. Tugende mundongo watu bulira enjiri. Zengeza mungiri. Bachari wangebo nafe na wa mungiri. Yu wa wakabaka. Kansu kensi memu bienzi zendaba. Ebyama gero mukama byonna byokola abalala chimu bibiri banjabulira na yegwe nontasa ejiralani nabadu yabangoberera abatege misango yonna jembera mpita aya bas ye Clever J uyo
yali manager uno nga tegeza nti computer zona generator ya bitunda abula kirevaje kati nzija ku studio nsanga generator teriwo mubuza generator wangamba simanyi ya feina ya genda chokali anone kanenji tereza nenzi juza generator mafuta mubuzo limba luwakola luliwa studio nga twajimaliri zanga tabindaga atentuka computer nga teriyo Nemu gambo manyi kireva, ndaba tokula. Ebyuma simanyi kireva jeje yabiteka. Kwensonga najja generator nga teriwo, gonde computer nga terimu, studio nga techaliwo. Nemu gamba kakati kireva, ne keyboard simanyi ya jisitroba na jitwala muchache wa pastor Bujingo. Na jimutwalira. Nemu gamba na ye chichi. Na ngamba na ye nze bye munkolera, bwe manga sikatonda abikola. Temudanga muku binkolera bwe yangamba. Nemu gamba ye. Kale katirinda katonda tambule nebigere akuletere nemugamba katonda tachaleta amanu kuva muguru ayitira mu bantu kukuyamba aya base oyone yali manager omukuru ba mitem pages asinga yategeza ati kireva je ya musobero lwembera akadde kano abaga agamanti yalokoka atabera kunjaga abera kumwenge ebintu byone bya studio yasodo kubata yabitunze yetaga kubata nga ayambibwa Uona tegeza. Kireva je ayimba Yesu nga maze kutami nga atadeke omwenge omanjaga wayogera ku Yesu. Kireva je bawayiriza nga tikamiri ya Amuloga neze mbera mujulizi wa kamiri ku lwensonga. Ebbanga lyonnali namalanga ne kireva je byakolanga sibiraba mu bali. Ate bwe twagenda mu eri family ne njiraba ne ndabo kumwagala kwe mwagalamu nategekanga nyo ba parasonga tutula nga ndaba bye bamugamba akole na kichai no kwe isamu ne ndaba tikereva je yengaye omutwe gwe nga gwe gulimu ekikyamu. Kireva je teri ya muyole ebigere omanyi nze bintu byeddogo mbikiriza kitono kusinzira ku byendaba byokola bye biraga nti bakuloga wate bakuloga. Kireva je ayina kuba yengaye aino soka naleke njaga naleke vitamiza vyo na nada munomo ne mumbera z'abantu ababulijjo kwenso nga tisawa zino bobanga oli kireva je omuyimbi eyayimba hiti nobanga tuina mikwano gy'abantu batano bosobola kukubira simu tibambi aya base ebya kireva je byo so ezibu kweze songa za sobodo kireva je uyo ye kireva je agamba nti obulamu bo bulungi nnyo nenga yasi bakayaga nenda diwanenzo gumu akubeza Kudda onji ninga aliya tele tele kamzima ngi kuchi no kudamu kufanya kazi kwa musiki atuwe made fanyiza amtadeke chigere kula mugulu makuze omusa yenga kuchi azanya baba kola kakole mwe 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 mw
mpulizeddemo gamba Kereva jakomyewo bawa yajikuwa n'omutima gumu bawa namugamba Kereva kankukubire ngoma nena ruagana munamasaka rusasura namaliriza ne city wezilivyo na ne Kereva jagana kugenda kulumana chekiri chenkugamba simanyi chichi Kereva je wali wakasera kanywa menjaga ne yitirira kati ndozo baya mukosa kubwongo kwanze sijinywanga ko ne mpuli ambi ekosa kati nza atajinywanga ko simanyi aya basi njaga ya mukosa kubwongo njaga chekola Kereva je wali opasa nga ina manya gaso akusabira Kereva je bamusabira tererere dala Kereva je bobo muwali wali obwe yangamba kakati njagala kugula kaunga sukali mochei matoke Byonna bye baleta mbitwale ku TV ngambe buli akireta ja kinone obakoli goyinzokera ku machano ngamba eyambe kintu ngamaisi katonda akireta ja kinone gobakoli kati katonda itira wagwalo musinganye mukubo ngatambula hey, yegwe sazino ndinawo katonda kayande bakuyitiddemu obeko kyegira yono gokola na chegera Kereva je kuchalo bane ibataina ne ibanomu basobola kugamba ti amazi gawedde ko kangasabe wagu aya basi ngutegeze za di collab ne kamiri Kereva je yajigana yali izo kubatenga mukomya ku buseno asobola kubatenga damu okulikika leje buvudde ko nako olwa jembera gasodo kubatenga etambula Baganda basodde okubatenga waddewo mu kusabira omukulu gwe bayita AK-47 babadde ku St. Matia mu Mulumba Church mu kibuga Kampala bakulembeddwa mu Chameleon Palace Wizomanizo baadde bamanyi Kereva je anajja bamukubidde essimu ye n'abategeeza nti esala ye yatuuse eddakiro aya basi ensoko uli embeera nga basodde okubatenga etambula olunaku lwajjo babadde ku St. Matia Mulumba nga basabira AK-47 ne Kereva je chetufu ye Kereva je yavako Chameleon yagambibwa ati mombera nga yatambule eh nasoba nyao
yakogero gamati sasanya watunye okisoko sabako namwe sifeka abasoso okupiwa abantu ati sifepse yansubira ati mubade mu chacho mubade mwira balabasabira emyoyo gy'abantu wabula nga mwana mukulu bwayogedde mu chacho kibeera ekyokulabirako nti engeri gyetujjumbidde okusabira emyoyo gyatuvaako egya mikwano gyaffe baganda baffe betwatwagala ennyo naffe mbajja tusabira olunaku olulala so mbakubiriza nti tekirina kukoma wano wetuva wano waina muno yakuva ku maaso nga kuli kumwoyo guno bwerudde tuli mbudde bwakale mabudde bwakusiiba so tukosa omukisa guno nga abakatuliki abakkiriza okwongerayo ate okusaba n'okwebeeza eri katonda nga twegayirira nga twenenya nga tusabira n'emyoyo egyatuvaako ajuwe ekimulo eky'emirembe mwebale nnyo muganda ngeke 47 nkulamu kifaananyi nkwagala nnyo nkusabidde n'abalala ate lulekyo olunaku munaffe batusabira bakwana we twenyweze mu katonda twenyweze mu biseera bino kwesera bulungi bye tulimu naye mu kukkiriza tujja kuvunuka mwebale nnyo bannamawulire mwana muli baakabi nnyonyonyonyonyo mwebale nnyonyonyo kumatimuze okulaga eggwanga entambula entuufu ey'abantu abaawamu kama abatambuze bulungi mwenna mutuuke emirembe tunywere mu ddiini twajjanga abasaaga naye tulaalidde mu kyaki yamatiya mulumba ne kyaki ennyini mwenna mwenna mwebale nnyo twaniriza tulina kusigala natambulamu nammwe ng'abantu abaaki abaawamu aya basi embeera wesobodde okubatenga entambula wizo mani zo naye yasobodde okubatenga ayogera ebya wizomanize ebigambo bitonotono yagambye bwati kulokonza situreti yenemukanange eke 47 nina bangi nnyo nina emukanange bigi eyakafa jozi musabidde musala mutaddemu nenemukanange bosa gwe tuyita shata babirwa mulemi mwebale nnyo okutwagala mwebale kutusabira mwebale okubeerawo abamawulire mwebale mwenna mwebale amina omwami oyo Emmanuel Mayanja omanyika eke 47 kama yamwagala nnyo kuba yamutwala mu mwezi gulero ekisiibo egamba yagenda mu mwezi omulungi ennyo.